Banaye mwebale kusaba abaana, Mukama Katonda tumaze ne tubalaba. Yisima eno wako badde tomanyiiyo? Badde simanyi, wa boda yatuleese, yatusudde. Eno tewajjayo kyogamba eno gyetubeera tewajjayo? Najjayo omulundi gwali gumu, ate wa boda atusudde mu kkubo ddala lesitamanyi, kati bibadde biwanvu. Munkubiza emitima katono nkutuke bannange, naye amasomero g'e Uganda, Mukama Katonda abasaasire. Aivo, how are you? Engato ziriwa? Ivo nga tali mu ngato. Engatto abaana bonna babirese, ebintu bibadde biwanvuwanvu ku ssomero, ebintu byonna mbireseeyo, bano bonna ebintu. Abaana abasinga babagobi mubadde balinga babbi. Kiki mwakoze? Musango kyoba mulina omusango gwe mwakoze ku ssomero? Gwonna, naye essomero lyonna ligende. Director omupya kati yaddako, agambye essomero buli Mbu omu bakyusiza obukulu ne baleeta director omulala. Kati oli abadde nabbi mukazi we, kati omusajja. Kati ono nga simumanyi, ono yaliwa? Hello, how are you? Ono omwana. Obeera wa? Ono nga salaama. Kati ate ono kize kitya ne mujja naye? Tubadde Makindye nga ne takisi, nowa takisi ali bubi nnyo, twagize. Babatadde mu takisi, naye at least essomero lyandinkubidde simu neriŋŋamba. Maama we yaani gwe? Aisha. Ate taata? Taata tomumanyi, naye ngaobadde osomera. So abazadde, kyemmanyi internet oluusi etuyamba simplifying emirimu. Ono amulaba, mujje mumunone olwedde, nze ndi naye mufunye ye ekisinga oba ekikulu. Ono nga akoze nnyo kiki? Eh? Adde mulwadde lwadde oyo. Walwadde maaso gadde. Kale mujje tuule wano munnyonnyole bulungi, kuba omutima katono gunve mukopolo ginkwatire. Ivo, coming here. Kati case ziriwa? Ebintu byammwe ng'ebyessomero. Batugambye kupakingako bitabo, kupakinga bitabo byokka nebintu ebyanguwa yanguwa. Mwenna mukwate takisi egenda e Kampala. Kopolo, tutuule wa? Tutuule wano. Ah, okisanga Uganda wano maama nnyabo. So abazadde bonna, buli abadde yatwala omwana ku ssomero eryo n'abadde aplanning otwala n'ababaddeyo, ndowooza coming here, sembera wano, tulabika bulungi. Ndowooza kabanyinyonnyole kuba tutegeere ebizibu bino byonna bivudde wano. Olimu oyo omu ajja atuule wano. Kati ono abazadde baliyo bamanyi omwana ali kusomera akakkalabya pen. So nnaku z'omwezi 12 September this very year, don't miss King Sheeba and Omukunja Atasera live in Canada mu conference gye batuumye Violence Against Women. Bafaanizi baffe okwetooloola ensi yonna bangi mwayagala dde okugendako mu Canada, ng'oyagala kuva mu nsi gy'olimu oyingire Canada, naye nga wabulwa opportunity. Kozesa zino ennamba oyogere ne Madam Liz ali Canada, oregisteringa akasente katono nnyo nnyo oyingire Canada, okole kyonna ky'owulira kye weetaaga. So w'otategedde osobola okwogera ne Madam Liz direct ku WhatsApp +1 647 703 85 55 ku WhatsApp. Thank you. And lastly, our fans abanyumirwa sports and betting, please bet with BetWinner. Go on the website or searching betwinner.co.ug. Register using promo code Omukunja. Get 200% bonus on your first deposit. Obetinga ebyemizannyo byonna, online casino, virtual games. Turn off VPN in case network weeba ekutawaanya. Thank you. Okay. Essanyu linzita, yadde tubadde mu maziga agatagambika, nga ŋŋamba singa abaana b'abantu babula, abantu si tebagenda tandikirawo gamba Mukunja yasaddaasa abaana, yeekobaana n'essomero ne batwalayo abaana, abaana ne basaddaakibwa. Era ekisinga okwewuunyisa, mubalabikiddwa mugiddemu n'atali wange. Kino kiraga nti bangi ku baana ababadde ku ssomero eryo, mu kubagoba bajja ku ssomero ne babasukuma, buli omu ddayo gye wava, nga tebakubidde na bazadde baabwe n'abagadiyani baabwe ababatwala ku ssomero. Kitegeeza abaana bangi kiteeberezebwa okuba nga tebannatuuka mu bazadde baabwe. Ono naye mwajjidde, Mukama mulungi. Ono naye wuuno Aivo waali, ne kopolo yagenda. Kale enfaanana yonna gye bafaananamu tetugenda kugifaako, ekikulu nti balabise, kubanga ate byandibadde birala nnyo baba butalabikira ddala. Nkuba omulanga essaawa eno, buli muzadde ng'omwana wo tonnamufuna ng'obadde wamutwala ku ssomero eryo yonna gy'oli, kuba ntegeezeddwako waliwo neyabuze. Mwana ki eyabuze? Bamuyita Precious, Nganda Precious. Abadde mukwano gwono Precious. Wakitegedde nti yabuze? Bakubye essimu. Yabuze atya Precious? Precious naye abadde asomera ku ssomero lino, naye ntegeezeddwa nti abaana bonna bagobeddwa, babatise butisi genda, abalala engoye lekaawo nga tozasigadde mudde omu. Precious yabuze atya? Yagenze n'abeekalagi. Yagenze n'abeekalagi? Nga ye abeera wa? Naye abeera Kalagi? Yabadde alowooza singa bakyabeerayo, naye nga yasinga. Yava yagenze okutuuka we yaleka bazadde be, senga we wabeera nga basengukawo. Kati n'akola atya mpaka mutuuse mwe nammwe batuuse bagobayo ku ssomero nga temunategeera Precious gye yalaze? Abazadde mwenna gye muli ku kino, njagala okusaba ekisonyiwo. Nyinza okuba saategeera, saamanya, oba oliawo singa namanya, nandibadde nze muntu atayagala nnyo okukola bintu bivaamu vulugu. Nze muntu atayagala nnyo okulagirira muntu kinya ne mmulaga nti awo walungi, naye ng'agenda mu kufa. Kyabulabe nnyo ne bukya nga abaana b'abantu babuze, abaana b'abantu, kuba nze saafunyeeko ku ssimu kukubirwako nti oba munaye abaana tubasindika, babadde tebammanja, nti oba bammanja fiizi, nti fiizi zannemye okusasula yekigobezza abaana. Kakati kitegeeza ebintu byonna tebitegerekeka, naye biyingi nti tuli nabo. Katutandikire awo. Ani director yakitegeddeko? Nabbi yategeddeko nga mugobwa ku ssomero? Yatugambye ye ono director omupya bbaawe nti nno nze nva kwogera n'oli Nabbi kati amasimu nga wegavuga nti Nabbi wakuba kuba yabadde wala wakuba nti njagala kwogerako n'oyo gundi bawange, ng'agamba daddy, njagala kwogerako ne daddy. Mu ntandikwa byatandise bitandika bitya okujja babagaye mufulume kirasi, buli omu dduka mpaka wammwe? Kyabadde bwe kiti. Tyayogerwayogerwako awo, babyogerayogerako nti abaana bagenda kubazza waabwe, netugamba nsonga ki tuzize waka? Nga nange ekimanyi tebana 11 kyebakola baki. N'ebibuuzo mubadde temunnakola? Bibadde nebadde taamu ya revision, taamu ejja ebadde ya exams. Taamu ejja ebya taamu eno mubadde Wiiki ejja, wiiki ejja. Sorry, wiiki ejja ebadde ya exams. Kati eno wiiki mweno ebadde, eno wiiki ewedde, wiiki ewedde mwe byaliwo nebyogerayogerwawo. Tuwulira ne bamadamu bayisayisa eŋŋambo gambo mu bamadamu bannaabwe nti lwayi director ono omupiira addako agambye abaana bonna badda waka lwa nsonga bwe tubiwulirawulira nga ffe abaana wetwegeyageyamu eri. Nga muwulira abakulu balumaŋŋana. Tubuuza ku madamu, madamu, tulite nti tudda waka tulina nsonga, ate erina ani abagambe nti mudda waka? Naye ngaate ffe tubawulira kuba tuli bakulu, tutegeera, tubawulira bye boogera nti abaana bwempulidde bagenda ba transport, transport lwaki tebakubira mu bazadde baffe bakeere batukima? Twegeyageyamu awo. Nabbi taliiwo, Nabbi boogera naye ku ssimu. Ng'olwo baleese director omupya. Nga bino oluusi basebo ne banyama abatulaba, bino oluusi bibaawo abali bapangisiza ku mizigo e Kampala wano. Omupangisa asobola okujja n'abagamba, landlord wammwe asobola bagamba ennyumba nzitunze, oli najja n'abagamba oba obadde wasasula emyezi 3 mu maaso oba 4 oba 5, sibaagalako, mulabe oli omukadde. Naye ate oluusi ebintu ebyo bikolebwa. Ekisinga okunyiiza nga bano abagobi akolagana bulungi nnyo n'omukadde abaddewo, naye newe kino sijja kigalantinga. So olunaku lutuuka. Kyenjagala omanya, essomero lyonna abaana babagobye oba bagobyeko bamu na bamu? Bannange, essomero lyonna abaana babagobye okugyako abannabbi ababeerawo okuweereza church. Abannannyini essomero. Aha, kati abaddeko n'abaana ab'ekika kye eri bana ab'eŋŋanda. b'Abaganda. Neyegerera n'agamba madamu, bambi tokkiriza abaana abo kuyingira mmotoka. Madamu n'abakwekakweka ne batayingira mmotoka. Basoose bakweka? Mu kusookera ddala, mu kusookera ddala. Kati mbadde nkyala eri ku mboozi nti bwe babyogerayogerako. Kati ndowooza tudde ku eno emboozi gye mbaddeko bwe babyogerayogerako. Kati ono director omupya batuba mu kiraasi awo tetusomye, break time eggwa, lunch time tuli awo, tugenda mu lunch time awo wakati bamadamu master nga bayingira, bayingira badda mu maaso ne director oyo Obita. Director omupya ye Obita. Eh, Obita waki oba eri. Kuba njagala tukutule kutule nkitegeere. Mu kubagoba babajja ku ssomero. Mwasuze ewajjo. Taxi. Obita yatuwadde taxi nga byonna enkiiko ziri ziwedde. Director yazze omupya aleeta zi taxi. Aleeta atugamba mufulume kirasi mutegeke obwangu. Buli omu alinnye taxi. Buli omu ajje waneno tutuuze meeting mbabuulire ekigenda mu maaso. Meeting balina gituuza nammwe baana oba n'abazadde bammwe? Tebayogere na muzadde yonna, waliwo abamwegayiridde yogera ne ku bazadde n'abawaawo n'abatwala ekyalo nga aba educations. Bazze babiri. Bazze babiri vice ne chairman yennyini. Ne boogera ne nannyini ssomero. Ne boogera ne nannyini Nga ssomero. bamugamba ki? Bamugambye naye Obita. Tubadde tukusaba. Abaana abo basobola ovaawo obuzibu. Makubo omwo kati gwe weesiza otya omwana ogendayo? Omwana okudda ewaka nga muzadde we takimanyiiko. Takimanyi. N'agamba kati engeri gye mumpabuddemu kati aba baby kale kabasigale. Naye abakulu bagenda, sina gwe njagala. Abakulu kabagende. Abateeka mu taxi. Aleeta taxi. Kalagi. Kalagi, kitundu okiwulira. Kalagi batuula. Bagenda, tulowooza bya kusaaga, tulowooza Kalagi. Bagenze. Olwo be batikka, babatikka, babawaayo okwo kakiiti nti oba waliwo obukiiti bwe baatuwanga tugeze bakubanja fiizi, tugeze ozizza omusango, babakuwadde sasipe, waliwo ekiwandiiko kye babawadde nga nti bw'otuuka omuzadde muwe kino nti y'ensonga ekukomezzaawo. Tebabawadde yadde akapapula, ate nga n'omuzadde tebamukubidde ssimu. Tebamukubidde. Kati omwana omusindiki, omuzadde omusindikira omwana nga tokubidde ku muzadde nti omwana ajja, nti gayo n'agamba nti, ssebo, viira, genda, genda, genda ewa maama we ali eri. Tosobola kutegeeza oli nti ensonga bweti yegobeza ono omwana. Omwana ebiseera oluusi tamanyi na gy'alaga, naye ne mugamba, genda Kati nviira. batikka ab'akalagi, batikka ab'aluddawa, batikka ab'aluddawa, wasigalawo mmwe. Mwasigaddewo baawa na baawa. Kalagi yasoose okugenda, takisi zazze 3, se n'afunako emu etwala ab'e Kalagi. Bamala obatikka Babo bagenda, bakumpi wasigaddewo baawa na baawa. Kampala, Kampala n'abagenda Matugga, waliwo, nedda Bombo, bo, kati taxi eso mu Kampala mubaddemu abagenda e Matugga, baddemu abagenda e Kakiri, bagendedde mu Kampala, we batuteeka wano eno mu kibuga, Ebutula bulungi. bafune takisi, ffenna ffenna tulinnye lumu. Kati mwe mwasigadde mwasuzeewa? Bannange ffe tusigadde. Kati Mwasuze Kampala, ludda wa? Kuba laba. gyatutemeteme jjo mmwe mwasuzeewa? Kampala zituuka okugenda. Nabbi ng'agezaako okukuba essimu ng'agamba nedda, abaana tebagenda. N'asindika abaana be ab'ewaka. Alina abavubuka, nkubira n'abatakisi nga bagamba abaana mumanyi, kati nabanga abali awo mu lukwe, abaana mumanyi, bayimirizeeko awantu weewo ati temusooka kugenda, tulabe oba director ono avaawo abaana bakomewo. Director omupya kuba olinze simunenya kuba teyabadde nawo Nabbi. Yabaddewo nedda, amasimu ge gavuga nga ali wala, nawudde nti ali Jjinja, talina byamaliriza ng'abagamba abaana temubakkiriza kukola kikugenda. Bwe batuganye okugenda, twabadde tuli mu kujja, Obita atusindise ffenna n'ebintu byaffe. Ekikulu mwasuzeewa ekiro ekyakeesezza leero? Buwa gye baba mwasuze mu dorm, mwasuze wa dayirekita wa ssomero, mwasuze wawe mwabadde obudde obwo nga takisi tezinnabapiikinga kubazza buli omu gy'alina gye yava? Takisi ezo we yapaakinze yasoose neddako ewantu ngo dayirekita tasobola kujjawo, soke mbeera awo wava ku ssomero. Babatadde mu takisi ne zifuna we basooka babateeka. Ne wabawawo olukwe nti ate mubatwala basooke babeeko we babeera nga tubeerawo. Siraamu twadde tusiibye, tuli bangi nga 12. Siraamu tugenda ku muzikiti olwo saawa 3. Ez'ekiro? Saawa 3. Ez'okumakya? Ez'okumakya, saawa 1 kitundu. Mba seerabidde kuba obudde bwadde bwankubankuba nga kizibu otutegeera essaawa, okitegeera ekintu ekyo. Naye obudde bwenkuba essaawa zigiragirawo tozitegeera. Kati 1 kitundu tugenda ku muzikiti, tufunayo kye tufuna, tusiibulukuka, tukomawo mu takisi nti Obita tali kugenda, nti omusajja agenda waakomawo ku ssomero. No, dayirekita oyo yabadde omukambwe, yabagambye buli omu agende. Wagenda kuba alina amamotoka, wagenda wadda enkyakeera kutwala, waliwo oweewala ennyo, watukwate n'ababebi middle top abatwale. Nabano babadde bagenda sigalawo naye luti lwakuba nze nti nze ndi mukulu nja kukola ki, tugenda nabo. Nga, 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 nga tukola tutya, tuva awo saawa 3 awo kitundu. Tutuuka ku ssomero nti omusajja tali kugenda wali. Agamba abatakisi ne bagamba naye ffe twagala genda kuwummula. Kuva saawa 7 mutubeezezza, twagala genda kukola batya, kuwummula. Tiye mwagala genda kuwummula, kati ekiriwo kiriwo ekiti, muleete takisi mugende ewantu we wati abaana mubajjemu. Batujja mu takisi, batukukusa kukusa, tuli bweru w'essomero awo. Batukukusa kukusa abaana bannabbi, batutwala. Tutuuka ku ssomero ng'obita taliiwo, kati agenzeeko katono nadda, sanyalaze olwo gagenze. Ba ku ssomero batugamba mugende, n'amala akimanya nti mukyaliwo, agenda kusindika wano abapoliisi abamagye kuba mukambwe nnyo. Nja kuwulyako akantu kamu keyakolako awo olaga obukambwe bwe. Batugamba mugende muye nadamu nga bajayawo nga nabbi akuba esimu ng'agamba nekwaba abaana bange ababeerawo, abaana bamu bagendewa ewooyo obita aleme basangawo ye n'abamu bagende. Waliwo student omu bazadde be mukwano gwa oyo nabbi, abamu basula eyo walako. Mwenna babagabanyiza ne bafuna buli omu gy'asulaasula. Gurupu negendereza ate gurupu 2. Basebo ne bannyabo, bikaabyamuko ku maziga era byeraliikiriza kubanga bangi ku bandaba akadde kano olina gye wasindika abaana okusoma, tomanyi mbeera ki gye balimu, wabula gwe wabateeka mu mikono gy'essomero era essomero ne likukakasa nti ligenda kukuuma abaana bo. Kiruma nnyo era kikaabya amaziga akadde ne kakya ng'owulira abaana be waleka mu kisulo nti ba nti ate essomero gwe wabakwasa alina be yabaguzizza, ate yabaguze azze mukambwe nnyo abagobye. Kuba essaawa eno owulira nti abamu tebasuze mu ddoomu, buli omu yadduse ne kutaasa bulamu, naye ng'ekyennyamiza tofunyeeko ku ssimu kuva w'oyo gwe wakwasa omwana mukulu munno kugamba nti a munnange embeera etabuseemuko ku ssomero. Kubanga nze oba oli awo singa bankubidde essimu nabadde nvuga nennona abaana, sente mmeka ezo zesobola kwefiiriza gakannona abaana b'abantu baddeyo nga balamu. Nkubyamu akafaananyi akadde kano singa bakugamba kati omwana ono aliko kitaawe mulala yamuleeta eno ku kitebe gye tubeera, ebibye mwabiraba, n'amusuula awo n'adduka n'amalayo n'ensi. Bano bwe batandika okusoma ne nga kijja labika bubi ng'atudde waka, naye kaagende asome. N'afuna n'omuzira kisa n'aŋŋamba mukunja njanga kuyambako omwana oyo asome. Ono ayiva mumumanyi, mwana wa maama King Shiba, ye abadde yakaddayo ku ssomero tannaweza. Ono ye yeeyagadde n'akamala bukamazi kuba ku ssomero awezezaayo omwezi. Jjukira maama we yamukomyawo, yamukomyawo leeti nnyo. Then ono ye nabanyonnyodde nti yabulidde mu bano babayiye mu takisi emu, genda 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 abaava side y'e Kampala. Kati ono ye simanyi bazadde be, maama we simumanyi ye. Ekirungi agambye maama we bamuyita Aisha, obeera ku Salama Road. Bambi nkwegayiridde nnoonyaako omwana ono omufune. Enamba yange ey'essimu eri 0755 32 65 55. Ojje omunone, neeyama okumulabirira, genda funa ekyokulya ekyokunywa mpaka wonaamusanga. Kati ali mu mikono mituufu. Ono ye mutabani wa King Shiba, ye mumumanyi bulungi. Mukama asaasidde ono tabakubaako. Bano tubadde tuyinza okuddamu ofuna obulango nti mwali mubiwuliddeko nti abaana baava ku ssomero babasaddaase, twasanze ekiwuduwudu, twasanze mitwe. Olwaleero agamba baby middle top bonna bagenda, ngenda leeta emotoka zange zonna zenyina. Kati weebuuze banadda agenda baluttawa. Kaakati mubadde mwakola midterm examing? Tubadde gye tugendamu. Mubadde temunnakola midterm? Eno term ebadde ya revision. Kaakati mukubagoba, mukubagoba babagambye nti bagenda mmala batuku nga we batatukubidde nga babagoba nti bagenda tukubira tubazzeeyo mugende mukole ebibuuzo, essomero liggaddwawo. Kiki ekituufu, kiki ekiri awo? Bitaye nga ye agambye niwe tusigazaamu abaana 10 mbu naye nga tulaba sente kyetukola batya kyetuyingiza. We bagamba nti nga balaba sente ze bayingiza, nze kummwe tebammanja. Eh. Kati kati olaba kati kati kankubule katono wabaddeyo omwana yasasula lumu zonna, kati newebuza bamugobedde ki? Naye Babadde bamugobye. babiri. Nga Eh, abamu nga tubadde basasula nabo e Kampala. fees naggwayo. Naggwayo tubadde waliwo babiri tubadde nabo e Kampala bamalayo, tubadde bagenze bombo babiri, badde basatu bamalayo. Obita agambye ye gwe mami engeri gy'otaliiwo ezo sente zebakuwa nze tosooka zinyumiza, basooke baveewo. Ezo sente tosooka zinyumiza nti bamalayo, basooke baveewo. Kati kiba kitegeeza waliwo wakati ekiriwo naffe kitategedde, kuba omwana yamalayo sente ate ng'ogobedde ensonga ya sente, ate oli yamalayo ate ogoba waaki? Okay, kati era kambuuze, okuva we byatandika okutabuka kati kuva, kati okuva jjo mwalidde ki era mwalidde luddawo? Olunaku lwejjo naffe ngaabasiraamu twabadde twasiibye, twasiibulukuse ku muzikiti eyo, twafunyeyo katunda na capati. Bwe twafunye akatunda na capati tuuka ku ssomero, nabbi n'asigikayo bagwadde mutwalo ti abaana twabadde basatu bubameka tibatugulira akawunga. Anetuga Abasira abaana mwadduse ku muzikiti, omuzikiti ne gubawo ekyokulya. Katunda ne Then we capati. mwavuddeyo, Tuuka nannyini ssomero nabbi n'asindika 10,000. Twabadde 10,000 awo, weewattu- Ng'olwo muliko bameka ababadde basigadde ku ssomero? Abasigadde ku ssomero twabadde nga Abaana nga 33, abaana nga 33, 10,000 nga gwe mugenda ng'omugenda lyamu ki? Nga bagenda gula kawunga. Bakaguze ne mulya? Akawunga. Kawunga ko bakaguze naye kabadde ka late, ate jjukira twavudde ku ssomero emisana, omwana talina kyeyakombye, kamere yakomye ku buleke buugi bwokka, kunywa buugi. Ebintu Njagala okusooka okwebaza ennyo omuzikiti ogwo gwesimanyi, abayisiraamu mwenna okwetooloola ensi yonna. Era oseeka musabira dduwa njereere. Mwebale omutima Oba omulungi tuyambe. gwe mwakoze okuwa amabujje gano ekyokulya. Newankubadde omuzikiti si gwa ssomero nti guli part of ssomero, naye mwebale okulaba abaana ba bannammwe nga badduseeyo ku ssomero olw'ebizibu ebyagudde ku ssomero nange byesinnategeera, abaana ne mutabagoba ne mubasiibula ne mubawa ekyokulya. Abayisiraamu n'abatali bayisiraamu tweyanza nnyo, tweyanzeege. Nsaba omuzikiti ogwo n'abayisiraamu mwenna bannange, Mukama. Omuzikiti tegwatuwadde. Ani yabawadde? Olunaku olusembayo tebasibudde basiraamu. Basibuludde baki? Tebasibudde basiraamu, naye twabadde tufulumya omuzikiti fenna tuli awo tuwubadde tugamba tulidde ebikajjo byokka giko byebisooka sibulukirwako. Tufulumye ffenna omuzikiti, batugambye leero olunaku olusemba tewali mmere. Tutuuka awo manyi kati nze sekawo omuzikiti. Kati oba olina okuba sharp sharp. Atuuka ewa seeka alinga mga aseeka embeera yeetabuseemu. Gwe wayogereddeyo banno? Aha, nga seeka tuli mu lugendo naye ekyokulya tetufunye, ate tusuubira okuddayo eri saawa zigenda bbayi nyingi, ate twasiibye. Seeka nga tugamba tewali buzibu, mukole mutya, mujja tugende. Nti muli bameka? Tumugamba tuli 14, abasiraamu abasiibye 14. Timujje tugende. Tutuuka wali seeka agamba amenvu mbawi mulye amenvu fene fene mulye, basibirawo capati 14. Seeka yabadde Obutunda. waku ogwo omuzikiti? Ogwo omuzikiti. Wategedde ku linnya lye? Sategedde erinnya lye, nalirabidde, naye nze manyi edduwa yesinga. Musabira Allah amugulire, amumalire ebizibu bye, amuyingize nejjana. Ono yasembyeyo okulya ddi? Nga ndaba ye ali bulalamuuko. Aivo, kati ono yasembyeyo okulya ddi? Naye yakomye jjo ku muzikiti? Bano basembyawo saawa zibadde 4, zibadde 4 ku 5. Ez'okumakya? Eh, essaawa eno obudde bubuno buziba. Tebannaddamu teeka kantu mu lubuto. Eh, omusajja aivo. Wakati nange ondaba ndi wanene engoye zonna Sooka nzisiiga. zebele omusana gukuba ffe gukutta. Kyomanya si mpulira kamunguluze, ndi mulwadde lwadde nze. Okay, ngenda funa gwenda. Aivo, aivo, bagamba wangi. Eh, kiri kitya mu lubuto? Enjoka zigamba ki kati? Wangi, abantu bagambe ndi sitedde, ndabise sirina gye ndikaawonawo. Aivo, anyway, kati obuzibu bwensinga okulaba bwe twolekedde, amabujje gano tegakoze bibuuzo bya first term, and of which engeri essomero ke litakubye simu nti abaana baabo tubasindika, era sisuubira nti banaatukubira batugambe kati mubakomyewo. Ekiriwo kiriwo eki n'ebibuuzo byennyini tebagenda kubibba. Ebuzenyi tebagenda kuba kuba olaba just sente ezisasula abasomesa, basomesa babanja emyezi ebiri ebiri, bagenda kujja sente z'abasomesa ate nga bagamba tebalina sente, bajjeyo ez'abasomesa. Basomesa bali banna bana 7, myezi ebiri ebiri balabalamu ezo sente. Eh? Kati mwaba abaana mwategeera mutya nti ate baticca nabo babanja? Batica tubeeramu awo ne batica bawawa complaining. Abo abaana basirika abawogananya. Bawa complaining nti tubanja, tubanja, tubawulira awo. Naye kati ngaffe abakulu tubiwulira ne twegiyagiyamu master kati nebanjayo babanja, si abaffe ngaabakulu tubiwulirawulira nga bayogerayogera. Ebyendya ku ssomero bibadde bitya byo? Byene ttaamu ngenda tebibadde bubi nnyo nnyo. Naye wano mwene embeera bwetabukidde, abadde balya ku kiro 15, tetuze ku kiro 9. Kiro 9 ez'akawunga? Ez'akawunga ku bantu nga 160, 160, nga tuze ku ezo. Kati director ono omupya gwe baleese, temwamwe like tewabaddewo okunnyonnyola kumwegayirirako nti tusonyiwe oba tetumanyi nsonga lwaki tuddayo ewaka? Tewabadde, talina nakiyatubuuzizza. Ekyamutuusiza ku mu meeting kuwandiika mannya, tenakyagala wulira. Meeting yatudde ng'erimu baani ne baani? Abaddewo chairman waye nagamba chairman wa education is ne vice we, era ne bamuwabulawabulamu awo ne bamugamba nti naye abaana abo bogoba kino nakino nakino nakino. Yagambye ebyo byonna mbibulidde ebyammwe, naye abaana bakole batya? Bagende, sirina gomba. Ekisiibo kyo musiibye bulungi? Aiva osiibye? Obadde ng'osiiba? Asobola. Coming, yeah. Neero akabidde emmere, just eruddewo katono, akabya amaziga. Naye kano embeera yaako ng'erabika ekatwalaganya. Kano kalina sooka mu ddwaliro. Aivo bagamba wangi ng'olina kusooka mu ddwaliro isingi. Okay, then Export TV to the world.